Yes, horizontally equally, wewali kubango chatu goberera yona josinzira kubanga jotulabira chokola cha mtawana nyo nyongero kwebaza gwatambula na fe kumukutu ogwa Redzone TV wewali kubango chatambula ne Redzone TV gwatana bakubango subscribing nyongero kujukiza kirira wansawo ola bichigambo subscribe chikwateko o subscribing ku channel yino okwate kade aka notification oberenga to missing asonga yonna ojja kuba obera omukwaba banasoka ngo kumanya singa Redzone TV enabange yine nsonga yonna jeeta deyo ekifana nyecho Simanyi waboye ye mchala wa Abedi Bwanika Simanyi na ye nchitadeyo Ohizo kubanga guomanyi Ero inzo kungamba Abedi Bwanika uluvanyuma lukubanti banababili Abedi Bwanika No mkulu honalewe Mathias Mpuuga Okufukira HBN cha National Platform Waka inja mungato Basajja bano uluvanyuma lukubanti Mathias Mpuuga HBN cha amuvunana uluvanyuma lwa milioni ya bitano Bilibye muamanya bitano vye yewa Ezo sente ezale mbelelezi Amuchibine cha National Unity Platform ngabamu abamu langa okubera nti avudde kwemu kuzikowa values eze kibina kino ekitakiririza mu kulyanguzi okusinzira kwa values eze kibina echo onalo Mathias Mpuuga nsamba azawere nemba n'abantu bano awandise ebigambo bingi nnyo atadde ebiwandiko bingi nnyo ku mikutu gya social media ayogedde ebigambo bingi nnyo mu press conference za kuba n'ebintu ebirala byonna byozo ulira ebigambo bya zayogera n'ebintu ebirala bifanana bwe bityo n'abamu ku bantu mu kibina kino n'abali Weruwe chivina boge de nkaka sanga na awe. To inacho otamanyu kusongezi gena maso kubintu. Ebya Mathias Mpuuga. Omu kubane enyo amanyudu wanga Dr. Abedi Bwanika. Avudeye mirundi mingi nyonga muruwanile entalo. Avudeye mirundi mingi nyonga mudefendinga. Era ku mulundi guno. Yakoze petition. Honalebo Abedi Bwanika Dr. Atenga pastor. Yakoze petition. Na agamba nti. Ako uola amanyudu wanga of opposition chief whip amanyidwa nga John Baptist Nambeshe okubera nga ate asamoningo banga ayita ababaka bonna abali kuludda olwa National Platform abali mu kibina kino akiberenga kibawa endowooza yakyo ku nsonga z'ebisiyaga era nga bino byonna abyolekeza omukulembeze w'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu kati bannayuganda bangi bavuddeyo ku nsonga eno nga bawanda muliro Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina omukyala we gwe tumanyi obulungi ennyo yamukuba embaga mwina mwagimanya nga tanaba nakujja mbino ebya politics oba ebyokuba nti ate ayogera ebigambo obolyawo ebiteeka gavumenti ku nninga abamu ku bakulu mu kibiina kino omuli lead of opposition yaliko onalibo Joel Ssenyonyi ayina omukyala era naye yakakola embaga deputy we deputy spokesperson amanyidwa nga Alex Wise wa Mufumbiro ono naye ayina omukyala era yakakola embaga kati nno bino ebigambo byengenda okuwa bantu be Masaka era ono gwengenda okuwa muntuuze omu mu bitundu ebye Masaka era nga Dr. Abedi Bwanika yamukiikirira ebigambo bingi byayogedde ngenda bikuwa byewulirire era ayogedde ebigambo bingi nnyo ojja biwulira naawe osengejjemu ebibyo naye nga sinaba kubanga mbikuwa mbadde nkyakutegeeza ezimu ku complaints ze zaabaddaawa agamba bakulu mu kibiina kino tukimanyi bulungi nnyo nti balina abakazi baabwe era tukimanyi bulungi nnyo nti enamba esinga bakkiriza nti tebawagirwa bisiyaga era tebakkiririza mu bisiyaga bwe baavaayo ne bakuba embaga zaabwe Nkabawa sabachara babwe ne mugamba nti atebe ejalabya naye ngecho mbo okusinzira kuye kyali bagezako okusiga kifananyi kulaga nti bo bakkiririza mu Katonda bakkiririza mbufumbo n'ebintu ebirala bifanaganako bwe bityo kakati owekitiibwa Mathias Mpuuga nsamba oluvannyuma lw'okubanga ina alumba Edinson eno Saidi ne Saidi eri Abedi Bwanika nga naye aleeta ebibye ngojeeko ebyabanna Uganda abeekalakasiza abali ebweru w'eggwanga baali mu diaspora ate waliwo n'abali ku ground kankuwa ebigambo by'omuvubuka ono ono nga munnamasaka Munnamasaka akiikirirwa okuva mu constituency gye bayita Kimaanya Kabonera Dr. Abedi Bwanika gy'akiikirira njagala nkuwa ebigambo bye obiwulire bulungi ng'oli ku Redzone TV eddoboozi litera okubeera wansi naddala ebintu nga bino nga mbireese so nyongera okusaba ojja kwongeza mu volume oba olabira ku kompyuta yo oba ku ssimu yo obeere ng'osobola okuwuliriza obulungi nnyo ensonga zino ezigenda mu maaso bwati bwe yayogedde njagala obiwulize bulungi nnyo ate tubeere nga tweyongerayo kiba kibi nnyo okutandika olutalo Nuluwaliza ngo kaba. Dr. Abedi Bwanika. Newaze nyo kogela kunsonga yeye visi ya gajozo teka mauli lene kumikutuja TV ne radio jenja ulo. Nguvumi ya bakulembeze bafabanya shunti platform ne chivina chafe. Ebigambo bingi vyoko onje toko nerinja ne chitiba ne chifana nche chivina chafe. Na ye mpuli dengo moyo wange simu mativu. Singa sogera ku nsonga eno.
Atera, nembulaga sini mumativu, singa sibalo na solution, kungereli ya tuinza kutuka kububona budo wansongeno. President wa Robert Kyagulanyi Ssentamu yakola embaga n'awasa mukyala, gutumanya obulungi n'abaana tubamanyi. Owekitiibwa leader of opposition Honorable Joyce Ssennyonyi, yakamala embaga ebbanga siddene, n'awasa mukyala, gutumanya obulungi n'abaana tubamanyi. Honorable Francis Zaake, ow'emityana, yakola embaga, omukyala tumumanyi n'abaana tubamanyi. Deputy spokesperson wa NUP omukyala yamukuba embaga era omukyala tumumanyi bulungi n'abaana tubamanyi kati bwe ntuukira ku kibuuzo Dr. Abedi Bwanika ani mukyalawo ani amanyi mukyalawo oba abaana bo Oweekitiibwa Masasi Mpuuga Nsamba omaze Masaka ebisanja bisatu ngabumi mba parliament atenga wali mukungu Emengo ani amanyi mukyalawo n'abaana bo nze nsuubira tasiki gye mwawadde chief whip NUP omukulu John Baptist Nambeshe nga mwagala alagewo ekibiina we kiyimidde ku nsonga y'ebisiyaga nsaba chief whip waffe omukulu John Baptist Nambeshe osoke ononyeze ku Dr. Abedi Bwanika ku nsonga z'ebisiyaga ekyo bwe kiggwa ononyeze ku mubaka wa Nyendo Mukungwe Honorable Masasi Mpuuga Nsamba ku nsonga y'ebisiyaga kubanga bonna babiri tetumanyi bakazi baabwe tetumanyi baana baabwe ekyo bwe kiggwa twagala mutubulire parliament mwe mutuula yayise etteeka ery'ebisiyaga ebibonerezo ne biyisibwa buli kimu ne kitangaazibwa twagala mutubulireyo omuntu omu eyakwatibwa mu buli bw'ebisiyaga n'avunaanibwa Dr. Abedi Bwanika okiikirira kimanya kabonera ne munno Honorable Masasi Mpuuga Nsamba akiikirira Nyendo Mukungwe twagala mutubulire mu Nyendo Mukungwe ne kimanya kabonera temuli basiyazi ani gwe mwali muvunaanye ani gwe mwali mutudde mateeka mwali mutudde mateeka abasiyazi bali mu kibuga Masaka nga batambula misana tukwensi yonna ebamanyi mwabeefuula obudde buno abavumirira ekibiina kyaffe nga mulaga nti kyekirimu ebisiyaga mwali mukozeewo ki mwe mutereere bulungi mu flying pan akalina omukawulire ebyammwe byawedde muli kutamwegenda ennyimba tubayimbira ziri zisiibula omuddu wagende kati siibula omuddu wagende mirembe mwe mwawedde kyabalidde